Ekitongole ekiteekerateekera eggwanga ekya National Planning Authority kitegeezezza ng'enteekateeka nnamutaayika ey'omwaka 2020 bw'ezzeemu kigoye weezinge olw'obulyako obufumbekedde mu bitongole bya gavumenti, amateeka agakolebwa obutateekebwa mu nkola, ssaako n'abakozi ba gavumenti okubeera abanafu. Ekitongole kino kiwadde gavumenti amagezi ag'okunoonyerezanga ku bakozi baayo olw'egobe ng'abo abanafu ereeta abasobola okukola emirimu mu butuufu bwagyo. Waliwo entegeka egamba nti buli mukozi wa gavumenti agenda kufuna contract. Contract eyo nti ebbanga lino ne lino olina okuperforminga bw'oti okusobola okutuuka gye twagala okugenda. Ddala lwaki tetusobola kuteeka bintu mu nkola ebirungi bino bye tulina mu ggwanga? Abalala bagamba nti corruption obukumpanya, abalala balowooza nti neefirayo ki attitude, abalala balowooza tebamanyi tebinkwatako. So ebyo byonna tulina okubisengejja tubiteeke mu kiwandiiko tutegeeze gavumenti nti abange obuzibu abantu bategeera byonna ekibaagala okukola naye balaba nti waliwo obunafu mu kuteeka mu nkola ebyo biba biteeketeekeddwa okukolebwa. Okusinziira ku National Planning Authority, abantu abasinga tebategeera nteekateeka nnamutaayika ng'era beetaaga okumanyisibwa ku nteekateeka eno basobole okutambulira wamu ne gavumenti okusobola okugituukiriza. Wano gavumenti yeetaaga okulongoosa ebyobulamu, ebyenjigiriza, okutondawo emirimu n'okwongera ku byamaguzi ebifuluma eggwanga olwo buli munnayuganda asobole okubeera mu bulamu obweyagaza. Tulina okukola ku bulimi, tulina okukola ku ekonomi, tulina okuzimba lweyire train y'amasannyalaze, tulina okutandika okutunda okugyayo oyiro amafuta tandika okugatunda. Naye pulaani eyo yeetaagisibwa ensimbi. Ensimbi ezo tetuziyina kati. Enteekateeka nnamutaayika yeye yeetaagisa buli munnayuganda okufuna omusaala gwa 29,000 buli mwezi n'obukadde 3.5 buli mwaka, ssaako buli maka okusobola okufuna ebibya 2 olunaku. Grace Nantale Kakooza, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.